Omukulembeze w'eggwanga era akwatidde ekibiina ki NRM bendera ku kifo kye kimu Yoweri Museveni olwaleero azzeeyo mu kitundu gye yalwanira okuwenja akalulu mu disitulikiti y'e Nakaseke ne Nakasongola. Museveni asookedde mu disitulikiti y'e Nakaseke era enguudo zonna ezidda ku kitebe kya disitulikiti eno ewabadde olukungaana lwe olusoose zibadde zitimbiddwa mu langi za kibiina nga n'abamu ku bawagizi be bali mu kuwaga. Ekkubo likwatiridde emmotoka bakira ezisomba abantu okubatuusa e Butalangu. Abagaba T-shirt za nrm babukeerezza nkokola okulaba nga buli muntu abadde agenda ku lukungaana anekaanekanye mu langi zaabwe. Obupande okuli ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni n'akabonero ka nrm babugabye mu bungi wabula n'abaana babwettanidde. Nga ba nrm basagambiza olwa kandideeti waabwe okujja e Nakaseke ate bo abali ku ludda oluvuganya babadde ku Kaabatwawa nga ntulege nga beemulugunya olw'abantu abagenze nga basala ebipande byabwe. Ng'ebipande byonna ebya kandideeti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, ebya kandideeti waffe Allan Mayanja Ssebunya area member of parliament nga babisazeemu emitwe. Hakuba twine choice bakatuha eddembe ryokugira ngu turonde ou tukwenda. Mbwenu twaba nituronda omuntu ou tukwenda ngu atukurembere, atwebembere, ahabw'enki nibakora ebintu nk'ebi? Tusazeewo okubiyungayunga ne soloteepu ne tubiyunga bisobole okuddawo ko wadde feesi baazisazeemu wankubadde ffe tetulina ssente nga bo kyekitusazisizaawo tubiyunge ne kasoteepu. Zibadde zikunukkiriza okuwera essaawa 7 ez'emisana Museveni ng'awerekeddwako mukyala we Janet ne bagoba bumale mu kibangirizi ky'ekitebe kya disitulikiti e Nakaseke e Butalangu ewabadde olukungaana lw'olusoose. Bannakaseke basoose kusiima Yoweri Museveni ne gavumenti ye bye babakoledde okuli okuzimba enguudo, amasomero, amalwaliro n'ebirala. Mukama wange okuva e Kampala abantu batuuse wano nga bali ku koolaasi. Oluguudo olwo olwa Luweero Kiwoko okutuuka e Butalangu lwali mu manifesite ye eri. Tutuuse wano lwa nsonga kukakasa nti osuubiza n'otuukiriza. Mukama wange Pulezidenti, we twawambira mu 86 twalina secondary school emu e Kapeeka. We twogerera ziri 17, wasanga tulina primary schools 20. Today we have 114. Bw'ozitoolako kitegeeza in every 2 years obadde otuzimbira amasomero kumbi 5. Ssentebe wa NRM mu disitulikiti y'e Nakaseke, Haji Gweya Muhammad amuloopedde ensonga y'ettaka emu ku zisinga okukijjanya abantu b'e Nakaseke. Tulina ebitundu ebimu ng'abantu baffe bangi batudde ku ttaka naye nga twagala land fund obasasulire nga bwe wakola ekirema. Waliwo for example Balaatira ettaka ddene nnyo liriko ebyalo nga 6. Okukola nga kye twakola ekirema okusasulira ab'ebibanja ne bafuna obwananyini, ekyo tugenda kukikola naye ngenda kubyogerako mu press conference kati essaawa empiseeko. Ekitundu ky'Olukoola ekisinga obungi naddala amagombolola okuli Engoma ne Kinnyogoga kitudde ku ttaka lya Kibira era basabye Museveni ensonga eno okugisalira amagezi abantu bafune obwannannyini ku ttaka. Waliwo abantu baffe bangi bali mu ttaka lya forest ng'Ekirangazi, ng'Ekinyogoga, ng'Ekamusenene. Actually kati matawuni waliwo ne amasomero kati singa ekyo nakyo bakikolako ne tulaba nti abantu baffe basetolinga ne bakola. Naye ffe tetulina kubagoba, naye mulina okufuna endagaano na gavumenti mukole ebimu gavumenti byeri eyagala kukoleramu. Lease emyaka 49 ne mukoleramu ebyammwe okulunda byemulunda ente embuzi ebyo byemulunda naye ate ne musimba emiti. Museveni asabye abantu b'e Nakaseke okumulonda asobole okukuuma ebyo ebituukiddwako mu myaka 4 NRM gy'emaze mu buyinza. Tunywerere ku kintu ky'enguudo, amasanyalazi n'obugagga, ebirala tuyinza kubyongerako naye ebyo bye bikulu ennyo. Ffe tetuli gavumenti ey'okwogera ku nguudo, amasanyalazi, biki ebyo bya ffenna, naye gwe kinoomu oli ku ki? Kubanga obwavu bubwo. Ng'omuntu nze si mwavu, obwavu tebunkwatako. Oyinza kubeera omwavu nze nembeera omugagga, oba nze nyinza kubeera. Oluvudde wano Museveni ayolekedde Nakasongola.